Lwaki tewaziise muganda wo? Saazise muganda wange kubanga Mr Mayanja yangaana. Yagaana. Bwe nali nkola ekivulu kyange yaŋŋamba toddamu kwogera ku famire yange ekigambo n'eki. Yaŋŋamba toddayo, toddayo famire yange gireke. Eke namuziika naye mu ŋŋenda yange gye nagenda Eh, awange nalina ebuzibuzibu nga famire ngotanyeko studio biki nga n'empale zirimu nga namuli eganjogerako nti Clever J empale ensi emukubye n'empale zeemu ebituli. Ate olunaku lwe nagenda oziika eke bannange bagamba tewalabika. Lwe nagenda nekwesekwese yafuuka nsonga lwaki wazze nga weekwekakweka. Naye nze gambye embeera eyanfuula ekyo embeera mwana ng'olabika bulala nga zina nkoze nninga oluti naye nga nkyabafiiringa. N'olwaleero sinalabako n'ogu ate nabo bagamba nti aa oyo wa ŋŋanda si wa Luganda. Ffe tubadde ne kojja waffe omugenzi Vincent tumuziise n'ebbaati limu tulijje na ku nnyumba. Nabo tebalabiseeyo eziwadde azijja zoogerako. Nga okyatunulidde eky'obutaziika kyoba Clever J taziise, teyaziika maama we, teyaziika nga be naziika ate bo toboogerako. Amawulire ge nsembyeyo okuwulira gadde gagamba nti muganda wammwe mulwadde era ali mu nnyumba. Emyezi egiyise 3. Ne ŋŋamba nno kati ngenda kikola ntya? Muzeeyi aŋŋambye siddayo kukola ki? Kwogera ku famire ye. Ne ŋŋamba muzeeyi wange, muzeeyi John, ne mugamba munnaye muzeeyi Manja aŋŋambye bw'ati ne bw'ati naye Humphrey baŋŋambye mulwadde ali mu ki? Ali mu nnyumba. Ne mugamba kakati ngenda kuweereza ssente nyamba gwe otuukeyo. Ne muweereza n'ezize, ne muweereza ne transport, ne mugamba kati gwe tuukayo. Morris Cakes and Events Limited bakola cakes eza birthday, okwanjula, baby shower, bridal shower mu buli design yonna gy'oyagala, traditional cakes n'ebika ebirala. Kw'ossa n'okutegeka emikolo ne girabika bulungi. Basangibwa Wakaliga okumpi n'akatale k'aba Veteran ku nnamba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp. Kola order keeke ekutuukeko yonna gy'owangaalira. Kansooke nsiime mu bye nzize ndaba ebyamagero Mukama byonna by'okola, abalala kimu bibiri banjabuulira kyokka gwe n'ontaasa. Ekirala nina abaduya banjekera abatega emisanvu yonna gye mbeera mpita, baagala mbugonzizeeyo gy'onzigye ssebo kyokka era n'ogaana. Nkwagadde naye nga ddala kiki? Abaana b'ensi eno baagala biki? Abanditadde ensonga wakati Mukama n'otematema ffenna ne tuwulira. Nze njagala kuba naawe, ffe twagala kuba naawe yo. Ffe twagala kuba naawe Mukama, Uganda twagala kuba naawe. Awo we tutandikidde. Clever J awo kati aba asumuludde. Omwoyo aba atandise. Ensi eno tuyita mu masanvu n'ebiwonvu n'obugga. Naye nebaza Mukama asigala ng'akyakuteekako ekisa. Ekisa kye kikulu mu bulamu. Amiina. So tuli ne Clever J nga tusinziira wano mu maka ge e Kataluko. Bujuuko, muba mukyali mu Bujuuko. Wano Kataluko. Oba Buloba. Bw'oyita bw'ova wali e Buloba ng'otuuka wano Kataluko. Kataluko. Ekifo kirungi nnyo, kikakkamu. Ndowooza Yesu yakimpa. Yesu yakimpa. Ennaku yali enzitira mu bupangisa. Yesu n'akuwa ekifo. Era nga ekifo kya ddala bannange, bino bye tugamba nti enkuba etonnya nnyo, eno enkuba kyefudde wano. Ebitooke binyirira, emiti gikula. Wano tewakala. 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 Era ebbugumu libadde lingi nnyo bakaseera awo emabega nnyo. Naye nga wano we tutuukira owulira ebbugumu, e Sudan kitegeeza baba tebali bulungi. Kiba kirala nnyo. Era twabalaba nga batuuyana. Ate bwe waliyo abawagizi beeyo. Bangi. Naye naggyayo statement egamba nti eri Yesu baamuma amazzi. Kyava wakala. Simanyi. Abalimba. Nasangayo ŋŋombo. Nti Yesu eri baamuma amazzi. Alo. Kaakati yeri tanulu gye twaleka okuba. Zezo brokers wali okuba nga tugenda mu kivvulu. Mbadde njagala zikuba nziggyemu akamotoka. Kubanga emirimu gye nkola entambula esumbuwa. Kati mbadde ate eno gye nadda mu kyalo kamotoka. Kati ebadde erina okutandika entandikwa y'akamotoka. Nga olina ogizitunda ofune akasente. Ofune emmotoka. Nfune kwentandikira okuba nga nkola nsasulayo. Naye zajja bulungi. Zisobola okukola ky'oyagala. Si, si kujja bulungi gwe gambye kyonna mukama kyakola temuli kyenyodde. Buli kimu kirikkiriya. Temuli kyenyodde era ettooke bwe lijjamu ekiwuka wakati abantu bakaaba ne bagamba bane amatooke gaffe kati eno ate galimu kino kiki mm. E, ekye temuli kyenyodde. Kituufu nnyo mm. Uh, nasemba ng'oyagala tunda ku poloti yo. Bajjo yangaano gitundako yangamba tugenda kukola ekivulu emmotoka tujja kufuna mm. E. So kati awo nokkakkana nezikakkana kubanga mukama yakozesa bajjo okukola ekivulu ze ekivulu nakisaba yesu mm. bajjo nagaa ngenda kikola nakikola e kati awo ndaba nga yesu byonna abikoze e, yangaana okutunda wano kati okangaana okutunda ekivulu netukikola mm. ate muzeeyi wange mm. yali alina okukaba kwe nga ayagala kapiki mm. muzeeyi john, John bukenya bukenya sorry Eh, eh. Muzeyi Bukenya. Muzeyi Bukenya. Mm. Eh, yali ayagala kukola ki? Kapiki. Mm. Kati mu concert yaffe akapiki yakafuna. Nange nefunayo kasente akatono ne kakola ku byavanja ne mm. ewange kye kugambye Yesu kyankola naawe njagala akikukole. Amiina. Amiina. Mm. Kale bwentyo bwe nze ntambula. Obulamu obutambulira. Nsigala ntambula okuva nava mu concert ntambula mu kwebaza bwebaza na, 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 na kwewuunya Mukama byakola. Kubanga era kyemala enda okubuuza nti bukyanga tumala konsati mm. bikyawo boolaba mukama byakoze kyasinza okukola ekikulu mm. kwe kundaga mm. nti abikola mm. kuba konsati agikoze yo yaggwa teyanswazamu wadde naaka n'akamu abantu bajja mm, naliyo e, imagine ekifu kyange ekya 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 entebe mm. kyakurosingibwa ne bakijjawo e, mm. nga waliwo abakulu abaze mu ggwanga mm. naye saafuna era banga bugambi naawe bantu balage ennaku ekivulu kyabwe tukikole bagamba sina bwe ndaga nnaku ng'ekivulu ekikulu kyawedde muveeko kiri kyawedde kati mukama byakoze mu bulamu bwange mm. ebitakolebwa bantu mm. Kwegamba bikolebwa baani? Nga bikolebwa ye yakola ettooke yekka. Onosonyiwa okwogera ku ttooke maye limpomera nnyo n'ekinyeebwa. Ettooke kyova obisimbye wano. Na buli omu akisimba aleme eggula esatu lukumi mm. wano aba kiwago mm. gwe kiteeke mu luggya w'osula teekawo kimu kimu kibeerewo awo. Kale okuva mu konsati wonna mm. okuva mu konsati ndi mu kwebaza kwereere. Ndi mu kwebaza kwereere. Bitambula byo. Ebivulu mbikola, mm. ebivulu mbikola. Ne sente naziwanika lwakuba bivulu bingi. Eh, walinnya. Naziwanika olw'ensonga badde bampa ebivulu bingi. Mm. Olaga papa ngenda kuwa ekinana, papa ngenda kuwa akakati. Bagamba kakati nange mumpe kamu kitundu. Mumpe ku bubiri. Eh. Nsobola oteeka music atambule. Byonna byava ku kivvulu ebyo. Eh. Kati naawe owanika ssente. Lwaki nziwanika? Nina mm. promotion gye ntandika okukola wano nga ntambuza Mukama by'akoze ne by'akola ne waliwo abasumba bye batabuulira bantu. Mm. Njagala bikolewe mu studio ye gyanzimbidde. Mm. Gy'emiramu emikulu okay. mu studio eyo. Eh, yeno ne gye bali mu kuzimba kati. Yeah. Bali mu kwongerako. Yeah. Ah, Katonda akolemu omulimu kiggwe ekyo. Tekiggwa kitandika butandisi. Eno nsi mpya kitandika butandisi papa. Tekinaggo tekina kyabadde. Senga senga kibadde tugenda bugenzi. Mm. Yandi yandi wandibadde weebuuza lwaki omuvubuka wa leero akyabuuza sitole ki mm. kawani ki mm. ki ekiriwo. Abali ku nsi temusobodde bagamba bavubuka nti Yesu. Kale kanyimbe Yesu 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 ennaku zino banvuma lwa kuyimba nnyo Yesu oyo ngenda muyimba mu buliri mu ttaka mu ggulu mu wonna mm. anfiirira atya anfiirira atya nga tamanya nga kuva mu lubuto nensanga mm. nga kyekituufu naye nga ensi sikitambulirako mm. eh. Awo kirungi nnyo mm. In fact ku birala era Katonda byakkoledde mm. nasembayo okujja wano nga mama abaana taliiwo mm. naye kati mulaba waali mm. Nabyo bibala bya concert ndowooza ng'ewedde. Mukama bw'aba akola tonoonyereza mm. Kati era oleese maama w'abaana ne maama w'abaana ensonga nazikwasa Mukama hey. Kati nno gweweebaza okulaba kuba gwe olabako nti eyali agenze kati waali Mukama ebyo yabikoze gy'oli naye wange kati akola bukozi buli kimu ne kyekola kyokka. Nze sikyasaba ssente mm. Sikyasaba omuntu ayinza obutampulira nga nsaba naye Mukama ampulira nga nsaba. Lwaki tewaziise muganda wo? Saaziise muganda wange kubanga Mr Mayanja yangaana. Yagaana. Bwe nali nkola ekivulu kyange yangamba toddamu kwogera ku famire yange ekigambo n'eki. Yangamba toddayo, toddayo famire yange gireke. Abiri byali bya bigambo bino. Anti nkubuulira ekyaviiriddeko okuba nga tondabye. Kuba nti tewagenze kuziika. Mr Manja yangamba famire yange gyesonyiwe. Kati siina bwe ntandika ate kulumba Awali taata we yaŋŋaana mwandaba nga ngenze nga njagala okukwatagana ne famire kuba yo badde sikwatagana nayo ngaera tetukola ki. Naye bwe nziriddeyo okuddayo okukwatagana nayo, nze tebanzipadde mukisa kwogera kiki, lwaki, biki okwogeramu aa. Ne bagamba nti oba ozze kwenenya, nga kuba bamuza lwaki ozze weetonda. Ne bagamba, mwana, babuzeeko ebbanga ddene. Nafuna ebizibu eriri eyo nenzija nkomawo okutandika okubeezaawo, nfunye omukyala, okubeerawo awo wonna mbabuzeko nga byebyo byendimu, bwenti bwentambuza obulamu. Naye nange famire munaye wendi. Era okuva n'okuva ku olwo anti munaye nga sirabayo wadde muganda wange ajja eno. Era n'okuva wano yona maze okuba ekivulu era tewali, era nange muli neŋŋana ee, era mpaka kati era tewali. Amawulire gensembyeyo okuwulira gadde gagamba nti muganda wamwe mulwadde era ali mu nnyumba. Emyezi egiyise 3. Neŋŋamba nno kati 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 ngenda kikola ntya? Muzeeyi aŋŋambye siddayo okukola ki, kwogera ku famire ye. Ah, neŋŋamba muzeeyi wange, muzeeyi John, ne mugamba, munaye muzeeyi Manja aŋŋambye bwati ne bwati, naye anfule baŋŋambye mulwadde, ali muki, ali mu nnyumba. Ne mugamba, kakati ŋŋenda kuweereza ssente, nyamba gwe otuukeyo. Ne muweereza n'ezize, ne muweereza ne transport, ne mugamba kati gwe tuukayo. Ye yagendayo? Simanyi, naye aŋŋambye mu kuziika yabaddeyo. Muzeeyi yabaddeyo? Eh. Naye nga wakati mu mbeera, omanyi bino ebintu by'okufiirwa obiraba bijjawo bino byonna ebyenjawukana zino ez'obulamu buno obwa bulijjo. Kiri kiba kiralamukko. Kati awo buli omu agambira nti ki ekyo kyemutasobola kwesonyiwa, bino ebirala notwala embeera ey'okufiirwa nti nti wadde bangoba, kantuukirize ogwange ogwa munno mu kabi. Yeah. Kati okuva muzeeyi wange lwe yaŋŋamba nti tovanga ewa Kamiliyoni nga tolina kyoyize, bwe nakikwata olwaliro nyimba era music mukuba ebivuga mbikuba, nenkolera abantu music nenyimba nga kyenayiga ewa Kamiliyoni nga kyentambulirako. Ekyo taata yakiŋŋamba. Kati ate taata Mayanja bwajja naŋŋamba nti va ku famire yange, bwe siwulira, bwe siba muwulize w'ekyo, mba muwulize. Naye kati kyoba omanya wanera nga wolaba abantu buli omu wayeebuuza. Ekyo nga gwokiŋŋa okimbuuza kati kyemba mmanya, gwe okimbuuza kati. Eh. Kyoba omanya nti ba bannayuganda Yes, sir. mu kifaananyi tebasobola baawula, okitegeera? Bamanyi muli bawamu, muli famire. Kati era bo batunuulidde nnyo gwe mu kifaananyi wano nti byonna tebajja bitunuulira nti bakugamba va ku famire oba ki, batunuulira kikolwa kyo nti gwe okusalawo gwe ng'omuntu mu bukulu bwo n'ogamba nti sijja kugenda. Gwe tewafudde ku kifaananyi bantu kyebagenda kukulabiramu. Nakutte ekigambo kya muzeeyi, kubanga nkugambye mu kukola konsati wonna tewali wa luganda wange azze eno. Era muzeeyi wange yabadde wano nange ne Biiru, baseremba ba Power Kid, batayiga babadde wano mu kutambula awo. Owulidde? Era tewali akoze eki acontributinze to that. I've been consulted obutaziika eke eke namuziika, naye mu ngenda yange gye nagenda, eh, wange nalina ebuzibuzibu nga famire ng'otanyeko studio biki, nga n'empale zirimu, nga namuli eganjogerako nti Clever J empale ensi emukubye n'empale zeemu ebituli. Ate olunaku lwe nagenda oziika eke, bannange bagamba tewalabika, oba walabika lwaki wali wajja weekweka? Ffe tubadde ne akojja waffe omugenzi omugenzi Vincent, tumuziise n'ebbaati limu, tulijja ku nnyumba embeera gye tubaddemu. Owulidde? Ntuuseko mu kyalo nnime nkufune ka capital, nfune ka capital, ne baŋŋamba nti kanti limawo eno sizoni, kubanga ne Mr Manja yagambye naye ayagala kutandika kulima. Nenimawo sizoni esoose, kasooli n'agwa. Nenimawo sizoni eyokubiri, nanemera mu nnimiro, ah, nemuleka. Naye nga mpulira naddamu okukola awo, ate waliwo n'abalala baagala okukolerawo. Ensonga ki wendi sirikirya nga ne muzeeyi wange akaaba, ekyo nga kimpisa bubi. Ne muzeeyi aŋŋamba nti muzeeyi Manja yamugamba, olowooza mutabani yagenda okujja mu bwavu bwakiŋŋamba? Nze nga muzeeyi wange mpulira nga kale kanga kube muzeeyi oyagala ki? Era bwe ntuuka mu concert ne mbagamba, "Ah, muzeeyi wange yaŋŋamba ye Mukama yamusaba ayagala kapiki, ayagala kapiki." Lwakwala akapiki mukama yamuwa naye kati kuzimba nyumba era adda ngamba epiki njiweeyo oba banzimbiremu ennyumba mm. Kati ndowooza kumukyalirako mukyalireyo weeks nga bbiri mukubira mutafaali aveeko kyakola amabaati go tumaze okugakolako njagala kukola ku birala naye kakati bino bikyaliwo mm. Eh. Kati ku kifaananyi ekiriwo kati ku kifaananyi ekiriwo mm. Ntunulidde Yesu. Totunulidde bantu. Ntunulidde Yesu. Kuba ba abantu kati ndaba mu kino basobola okwerabira byonna bye muyiseemu emabega kuba bibadde mu kamera naye ne batunuulira ggwe ng'omuntu okusalawo okwo. Tebalina kutunuulira nze, balina kutunuulira Yesu. Ye yakusaliddewo. Balina kutunuulira Yesu kubanga Yesu bamugoba mu kyaki, bamugoba mu kyaki kwe kuzimba ekkanisa n'agamba ebiseera bituuka era bigenda kutuuka kabe kasinge nga bituuse abantu lwalisinza Katonda mu mwoyo ne mu mazima. Ekyamuleeta kwe kumenya kyaki eri azimbe kyaki eno wosobola okulabira ow'oluganda lwo naye otuuka okumutima ne gukuluma nga wandirayo muganda wo munaye bagaye mulwadde bagamba nti tebakkirizayo muntu n'omu baagalayo amulabirira yekka. Ekyo kitegeerekeka naye kati wano ekyokuba nti ku kijja sisuubirayo muntu yali kutteko kitegerekeka bwe kiti nti temujjaayo kireva gye mulaba ng'ali mu byafa alumwa temugendayo kuliko n'omuntu omu alina okukola ki bwekyo ekifaananyi kyekindaga mu future nti bwetu bwetugenda okuba ng'oli wekka mu kaliri ako enaku ekulumira awo owulidde nga ne bwegoma omuntu akulabe gwe oliko omuntu atya kati nze ngezezaako nosindike taata mugambe kati no gwetuuka kuba muzeeyi yagamba taata wange ye mulungi eh, kati no taata gwegenda naye nga mu byonna ndaba kati ekintu olinga galaga nti kati gwe obulamu wabuzza ku muzeeyi wo na Katonda wokka wokka awo nobanga eyabujja ku balala betutambulizaako obulamu kuba buli omu nedda ssebo essaawa zino njagala kutegeka Balombe Festival. Oyagala gitegeka? Ye sinze kugitegeka sinze sinze njagala kuntegekera Balombe Festival. Sisaba bantu ekyo ekyo nkisaba Yesu. Ogamba nti ova ku bantu kutambuza njiri y'okuba omuvubuka nti weekubira ettaffaali ne bw'oliba olekeddwa lijja kwetaaga nga baagalawo okusula bajja kufuna bajja geetaaga ojja kufuna ekyokulya naye wano bw'okola bw'oba nga ogenze mu mirimu emirala egyo egirimu okukumpanya kumpanya obulamu buggwawo eyo kye tulaba nti ensi eno etunyiza ekimala n'etulaga ssente n'etujja Katonda nga tulina wetusinziza Mukama nga ffena twagala maja kale weekubira ettaffaali yenjiri gye ngendako muziki na njiri muziki na njiri siraba mulimu mulala. Omuntu akulaba mu kifaananyi eky'omusajja omulokole ebyaddala abantu bakkiriza ne gyempitira buli omu agamba nti Clever wetwogerera olwaleero kati ali mu mwoyo mwatambulira. Ng'omusajja omulokole baba bakusuubira okuba nti waliwo byosobola oleka ebyensi. Abo boogeredde bubi kubanga tebasobola kubyogera nga tebalina kamera munda. Mukama yakebera emyoyo, Mukama yakebera emitima. Kati gwe oboogeredde nti bo bwe bati bwe batunula mu musajja oyo aa kyova olaba nkugamba Yesu bw'oŋŋamba nti ate abantu bavuddeko n'otunulira taatawo n'otunuulira ne Katonda ii kugambye ettaffaali nkyalitambuza nsi yonna nkyalitambuza nze lina kye linkozeemu omulimu ebivulu ebitalabikidde mba ku ttaffaali lyange bwe gwira nti kiyiza amataffaali 500 ne ntundako bwe ntundako ne mpeerera fees essaawa ebiseera bino bye biseera bye njagaliramu baby okubeera nti kati mpulira nconcentrate ze baby baby we mukwata asobola okuleeta akamwenyo mwenyo naye sirina bwe mulabirira nga sirina stand bwe ntambula kale kinkubisa ettaffaali nensigala nga nkuba endongo bwe nkuba ettaffaali bwe nkuba endongo nensigala nga ntambula kati n'oyo andabirako eyo kuba ettaffaali nga bw'oyimba Yesu kuba ettaffaali nga bw'oyimba Yesu kuba olaba Clever kubanga bapaozi erinaku esinga genda mu kivulu n'oyimba nze mbatuukako emwe temubalaba najja mu bisaati bye n'akwata omutwalo n'agukuwa owulidde naye ate mwe temwagala mubuuzaako kumukyalirako oyo oyo nti atambula atya embeera ye enkuba azongeza abeerawo atya mu mwene ensi nga buli kimu kya bbeeyi. So mu kino ekisinga okukuluma ggwe ng'omuntu kwe kuba nti olaba ng'eyalekebwa wabbali oba aba alekebwa wabbali kyekisinza okukukyalenjinga mu bulamu. Nze banzigalirawo oluggi. Mr Mayanja yagamba va ku famire yange oluggi ne baluggala olwo. Nensigala oluggi lwa mukama wange Yesu n'ebisigadde. Kyova olaba ekinnuma ye muvubuka ali mu nnaku eyo ng'amagezi tannagafuna agatambula eh? Kyokka nga ne gaaliko tegagenda mutuusa bakulu gye bali. Kati Yesu mpulira nga nnumiriza okugamba omuvubuka ono tandikawo akalimu. Mukama ajja kusanga. Nze juzi nali nkola wano, nkola matafali gange, SB4 n'ansalako. Yampa ebbaasi alimu akakadde kamu 20,000, nga nina amabanja ga mutabani wange ku ssomero wali ga 800,000. Ene nga Mukama oba bwoti bw'okola, nensasula. Ate omwana ne bamugoba ku lubiri. Nga birala ate. Egyomuteeka kuli baga toteekayo omwana nga tamazeeyo bbanja gyava. Nakeebaza Mukama okumala amabanja. Ate kati ate ono gy'omututte. Bamugobye nga teziriiwo, okiwulidde? Bebyensi ebyo. Ah, kati nze kyali wange ali mu ghetto, asomerawo mu ghetto. Gye wamuzza. Era njagala amaleko eno nnya. Ndyoke alyoke ayingire amanye ku Yesu, kuba kati eri ali ku kitabo ye. Mwana oyagala muyingiza mwoyo. Ah, Yesu si mwoyo, Yesu. Oyagala Yesu. Toyinza yingira mwoyo nga toyise mu Yesu naawe. Tekiriiyo. Kitandika bwe kityo. Munnange, nti lwaki twogera ku bintu bino ebimu, nti tukuba ebifaananyi mu bulamu, nti olaba obeera na neighbour ne musobagana, naye waafuna akabi ne weesolosa, nja kuyita kwesolosa, nti ne weemulwa mpola mpola bakusanga oli wali, okitegeera, mu mbeera nti ekiba kikole ki kibe. Naye wano ng'omuntu agamba nti e ate bwe kituuka ku booluganda, okitegeera, nga kyekifaananyi ekitavaayo, of course. Kakati gwe abooluganda gw'obumanya, Palaso yagamba nti oyo wa luganda naye si muganda waffe. Nakiwulira nga mpulira mwana muto yagambye mu kundowooza ye nti oyo wa luganda naye si muganda waffe. Kati yawula naawe, kuba badde bakibuuza ne muzeeyi nga mugamba oluganda n'abooluganda ye, nga bo bagamba nti abooluganda abo baluganda, ab'eŋŋanda abo balala n'abooluganda balala. Owulidde? Oyo wa luganda waffe naye si muganda waffe. Quote that statement. Naye ewange nkulaba nga aa naawe ojja kutuuka okulaba ekyo ojja kyogera buli nolaba Yesu ajja kulambululira nti yagala muntu muno nga bwe weeyagala. Totema, totema, kubanga ali mu gwe yali mwoyo, yali mu nsi, yali buli wantu, yali ne muli gw'oyagala. Omugenzi namugjako statement ennungi ennyera mu bulamu nkyagyekutteko. Bwe nali nakava mu kkomera, omugenzi yaŋŋamba, naŋŋamba, eh, Clever, kati oli convict, togenda kutufugamu, anti bwobeera convict tebakola ki, teweesimbawo. Era lwekyo statement nasengayo okwogerako naye bwe kyekyo nasenga okwogerako naye. Eh, nenkimanya mu nsi muno nti waba obaddeko convict tosobola kwesimbawo. Kati eno ku nsi essuubi lyange lyaggwako ku nsi nti ogenda kubeera chairman, ogenda kubeera president, aa nensalawo nnoonye Yesu. Papa Yesu byakoze mu bulamu bwange era gwe nali nsaanidde okunoonya, kuba sandibaddeko nawe nekwata wonna. Naye embeera ku kyalo kino wempeddemu akasente, naye banaakukolera bwati, naye yandisa wano ekiwagu kiwagu. Kati nga sidde yiba avudde eri aleese kiwagu kibulaga Clever. Kwata, tambuza obulamu. Neegombako olunaku lumu Mukama alage ku bye tukola naffe nga tutambula mu bulamu bwaffe, n'ebiba bibi byonna birabibwe. Nakyegombako okulaba omuntu oweeri andeetera ekiwagu, ate nga mu butuufu nkyagala. Okyetaaga bubi nnyo. Nga siri kiriya. Kale tekizija ku bantu, kubanga abantu bangi abakola obulungi gyendi. Seegomba nze kwogera benkoledde bulungi, bayinza oba nga babiri oba omu. Naye abantu bakola bulungi gyendi, sina bwe ntuuka ne batanjalira. Bwe ntuuka abamu bafuluma nagamba, "Papa Clever, yingira," ne bakwalira. Oli nafuluma ekisenge noyingira newebaka nemukuba endongo nemugenda. Kati tekinzija ku bantu, kubanga etteeka, amateeka gali asatu agambye: yagala Katonda n'omutima gwo gwonna n'essanyu lyonna n'obulamu bwo bwonna. Etteeka eryokubiri, yagala muntu muno nga bweweeyagala. Ekifundikirwa kyonna mu tteeka erisemayo nti kwagala. Kwagala. Otyo. Kakati njagala kubuuza, bwobanga obanga obadde ng'onjagala naye nga tokiraga, kuba mu Bayibuli agamba nti mumpe nga sinafa. Eh, obanga obadde onjagala nenfa nga tolaze kwagalaku, bagamba otya nti obadde onjagala? Aa, nze papa nina abantu bangi, abantu bangi. Abandaga okwagala nga simanyi lwaki bandaga okwagala okwo. Abantu bangi. Abantu bangi. Kati tosobola kunzija ku bantu okuva lwenategeera Yesu nti akolera mu nze, yakola muoli, yakola ne muoli, yakola ne muoli. Awo tolina bwokola ki? Tolina bwokinzijako. Kale ngezo ensonga tuzizza wabbali. Ekisooka gwe ng'omulokole, waliwo ompisa nnyo omulokole, naye Mukama waffe ayagala abantu bonna okulokoka n'okutuuka okutegeerera ddala amazima. Omanyi eno ensonga Anti sirikako. Munnange ndi mutukuvu. Mukama yantukuza. Era bwe ŋŋaana okwogera nti ndi mutukuvu, mbeera nga atalina wensimbi wonna wendi. Omulokole naye akugamba mulokole. Nze Mukama yantukuza, era bwe ŋŋaana okwogera obutukuvu bwange mbanga ayeekwese. Kulaba bulungi. Kale tombuuza ku balokole, mbuuza kale ku butukuvu nno. Ku butukuvu. So mu mbeera eno eya omuntu wakukola ekibi omukola kirungi, biki by'okola mu kuzza mukugamba okulaba gwe kiyinza okulaba nga wakifuna bubi, oba ekijja gy'oli nga kiyinza okuba nga kibi oba kikukosa, gwe okulaba ng'ozzaayo kirungi? Nina enzikiriza mu nze egamba nti bwe tuyomba nga tuddamu ate. Ye bwe tuyomba nga tuddamu ate. Nga tuddamu ate. Wakayimba weekali. Naye ebigambo by'okufa mubikwate bulungi, kubanga Mukama waffe teyaleeta kufa. Mukama waffe yaleeta bulamu. Bw'aba yaleeta bulamu.